Wachali ku Ugandan lifestyle, muri mutya mikono gyaffe gye musinziira. Nze waswa Emmanuel, tusinziira n'okubanga tukuweereza. Ne tusaasaanira ensi yonna buli omu okuva w'oli. Tukikuba okuva e Kampala okutuuka e London, okuva e Kampala okutuuka e UK, I mean e US. Ate okuva e Kampala ne tukitwala paka mu Bawarabu. Nkola ne diga Wycliffe salinga bulijjo. Rose Constructions kuzira 7788 7995. Ato kyagenda maaso n'okubanga tujjukira obulamu bw'omugenzi Ali Haji Nasser Ntege Ssebaggala. Omukulu atufuddeko olunaku lw'olwaleero ku ssaawa zibadde nga 3 ez'okumakya wali ku IHK Hospital site zeyo gy'abadde ajjanjabibwa. Twamukozeeko ddaka profile akasoose ne tutabaako bye twamaze okujja kukanaliro ku nteekateeka y'okuziika. Familia ya Ali Haji Nasser Ntege Ssebaggala tegeezezza nti okuziika kuli confirmed kwankya. Kwankya. Olw'okuba tuli mu COVID-19, okuziika kujja kwa balondemu si kwa buli omu era ng'omukulu anagenda kuba aziikibwa wali ekisaasi ewaabwe. Omukulu ono Ali Haji Nasser Ntege Ssebaggala, okwongera omumanya korona ebimukwatako, omukulu ono ye firstborn w'aba Ssebaggala family, ye firstborn w'aba Latif. Nagambye dda nti abamu ku baganda be kuliko Latif Ssebaggala MP Kawempe North, kuliko Ssebaggala Faruku ono ng'ayagala kuvuganya Makindye, kuliko ne Medi Ssebaggala ono wa Ssebaggala Nsanzi ey'omukiyembe y'omu ku baganda be. Omukulu ono azaalibwa mwakitegeddeko bwe twayogeddeko diri azaalibwa 1947 myaka 7-72 gy'afudde najo era ng'azaalibwa omugenzi Shaban Ssebaggala n'omukyala Nabatanzi omugenzi Nabatanzi yamuzaala ate omugenzi Shaban Ssebaggala yali taata waabwe. Yasomerako ku madarasa ewandigeya, at the same time n'asomerako n'ekibuli okwekitegeera. Omusajja ono y'omu ku basajja abaasa okuba b'omutawaana mu kukola businesses era nga yakolerako aba ekitongole kya Dairy mu myaka gy'ensanvu, long time back. Y'omu ku baali ba marketeers ba Dairy Corporation wano mu ggwanga, omukulu oyo mugenzi Haji Nasser Ntege Ssebaggala. At the same time twabagambye nti y'omuddugavu yasooka okufuna hard good supermarket, ekyo mwakitegeddeko era ntegeddeko nti ye musajja omu ku baasooka okuleeta emmotoka ez'automatic. Bwe twogera ku automatic cars muzimanyi, va ku zino zimanyi za crutch, twogera ku automatic Kaliro Bridge y'omu ku baasooka okugireeta. So kiraga omusajja ebyafaayo bye nti eri musajja wa ntomo abadde n'ensimbi for the last 50 years, abadde musajja mugagga ku myaka 23 oyo loodi yayina amaga yayina ennyumba emmengo at 20 years obwokitegeera. So kitegeeza nti yali musajja mukozi nnyo nga bw'okiwulira. Mu 2010 Ali Haji Nasser Ntege Ssebaggala bw'alemwa okuwangula Norbert Mao nga bali embaale ku bwa president general. Ekimu ku byamujja mu DP yalemwa okuwangula, in fact bw'alemwa okuwangula n'atandikawo ekibiina ekikye. Norbert Mao okufuuka president wa DP yavuganya Nasser Ntege Ssebaggala okukitegeera era n'amumegera embaale. Kali bw'adda wano n'ateekawo ekibiina kye bayita Liberal Democratic Party, ya Liberal Democratic Party gye yatandikawo eyiye naye nga teyagitwala nnyo wala. Then yatawa mu kuvuganya mwaka 2011 yeegatta ku president y'Omuseveni n'abanga yamunoonyeza akalulu obwekitegeera yamuwagira kwa president 2011 era bw'atyo oluvannyuma n'afuuka presidential advisor we for some good time. Omukulu ono okusinga ku Latif ne family batugambye nti abadde alina endwadde ez'enjawulo okuli sukaali abadde amusumbuwa ne pressure ssaako n'ekyenda era ebimu ku biviiriddeko okubanga munnange obulamu bwe buggwawo ku makya olunaku olwaleero. Abadde supposed okuziikibwa mu nziko y'ekisiraamu naye ekiisiraamu ng'etteeka bwe liragira, naye yali agamba famire yali agamba abaana be bamuterekewo ennaku ezi yezi yali yabasaba, naye bwe basazeewo bamuziika olunaku lw'enkya. I think time ejja kuba communicated bwe bunatuukira ku makya abasinga mujja kuba mutegedde saawa kuba Latif tusembedde okumufa okumuwulirako nga annyonnyola ensonga zino. Agambye nti badde bali mu nteekateeka ng'abeekika obwekitegeera naye nga ebintu ng'ebibiri bya COVID simusuubira nti anaasukka essaawa 8:09 ku 10 era obudde bwe baziikiramu abantu obuvunaanyizibwa ng'ono okutandika ku 8 okuddaaku, omusuubira okubanga bajja omuziikira
nengo kuzika kujja kuba ono invite ba wali kisasi kabino muzika so yo yo mkuru ali haji nasa ndege sebagala senta badaina era zazukoze nazukolera dala yo mu kubasajja abade abade mu mtawana abade wa manyi ensebadde mwagalako bino wamanga oluzungu lwo olutaano ga bulungi olwo olubadde nga lubulamu nga wasimbula okulwogera lumu lwamutunda ennyo era mujjukira nti yagulu bako ne bannaffe aba MTN wano egyo emyaka egiyiseeko nga bavuna n'okukozesa ringtoni akozesa eddoboozi zenga eddoboozi lyenga ringtoni n'abatwala mu kkooti nyagala bamusasula omusimbi and he has been proud okitegera ekigambo seya yakireeta ngaayagala ekibuga kifuuka eky'omuntu owa bulijjo omuntu wa wansi ebintu nga otudeo n'akaveera waka haja alagidde tubeesi gyakalulu yagezaako kubanga aliikinga you know aleeta omuntu wa bulijjo n'amugatta mu obukulembeze bwa Kampala n'amuleeta okufiiringa nti Kampala City is for everyone yabadooli namu aba bulijjo obwo kitegeera so bwe kutyo guli omukulu ono Alhaji Nasantege Sebagala tetusobola kumuggya mu byafaayo bya ggwanga lino because buli kimu akikoze bwe tuba tugera ku lutalo lw'okugyako Pulezidenti Museveni atandike ettoffaali ddene ennyo n'agamba ono y'omu ku balina omukono mu kuleeta Dr. Kizza Besigye era Kizza Besigye baba olumuwangula akalu bbiri gumu Alhaji Nasa Ntege Sebagala yakola omulimu munene ennyo mu kumutolosa okumutwala South Africa y'omu ku bamuyambako okumuyisa wagendewa agende South Africa so ye mukulu Alhaji Nasa Ntege Sebagala abadde omusajja omututumufu ennyo ng'ensi emutegeera wafiridde nga yakomawo mu byobufuzi ng'era ayagala kuvuganya ku kaadi ya Nuupu aba Nuupu tebayiza mwerabirako kimuli wankubadde nti abadde musajja ng'akuliridde naye bwe yagenda ku Nuupu okwewandiisa aba Nuupu yabagamba yakunga bakadde banene wankubadde ekibiina kya Nuupu kibiina kyabavubuka myaka mito naye yasaba yakunga bakadde banne si mu mutima mubi beegatte ku Nuupu bayambeko kubavubuka abakadde mujje mwegatte kubavubuka wano tumuyamba okujjako Pulezidenti Museveni era bwe yabuuzibwako nti lwaki okyusakyusa ebibiina n'obeera mu DP ali kati we mweneremu Liberal Party kati oze mu Nuupu n'agamba mu byobufuzi tembeeramu permanent enemy wo owaddemu okukola mukyokola ki ky'owulira ngu yagala obwo kitegeera n'agamba ebigende mu byobufuzi permanent enemy tabeerawo ebigendererwa bye bisigala nga bye biri permanent for example okola okukisa government ekyo kyo kisigala bwe kiri ng'olina okukigobako mpaka lw'okiggusa obwo kitegeera so abadde musajja wa ntomo ate eri antama ng'ensonga azinyonnyola nga bwe zibazize omanyi abasajja na bakulu bakula batukozesa nabeera ngaali independent minded nga they don't mind about anything ye kiba kize mulamu bwe kyakola ki kyayogera so that is him kitalo nnyo munange tusaasira famire yonna namukama amulamuza ekisa mubeere bulungi.